wabadde tugamba kuchi abayimbi kye balina okukola ku sente zetwayogeddeko eggulo ndowooza 6.6 billion yes ze bandi wadde abayimbi yayina show simanyi ba promoter n'abamu batulimba ekyo mukimanyi jackstar oliwo bali promoter abe party sente bagenda funa bu receipt obuli fake wano gundi anti yatugamba waliwe ya gama anti yategeka kamilioni yamuwa bilioni namba nenga tategeka na kamilioni nenga bilioni yali ajeoze mu banka yewo sikimanya kamilioni nachitegera na mu Kato Lubwama no yabitubuliza after camera nenga babi atutegezeza anti sente ze mwandi kutato kuwaba yimbi muzikote muziteke mu institutions there are other people nga bali nebizibu yes ngataja kusobola kuva yonga mu yimbi like bwewozi hataja kusobola vayonze ndi jackstar nkola ku BBS yeah. ne muntu wabuli jo aina bya yafirwa bakedi bazigala abamwe bintu byabwe byafira bwero something like that anyway katulie bigambo byo mukulu Kato Lubwama ona lebe sente zaze abana katemba na abayimbi kino kinto kyogera ko kisinga sente okujja engabana yazo yali wadde mu associations kubanga associations ezimanyi abayimbi okay associations ezimanyi buli kintu kyonna nayo jja kulaba nti waliwo by individual abali targeted okufuna sente enga nze ndoza nti ebibina byabayimbi okuba nti tubi empoweringa ne association ziba z'amaanyi twali badde sente tuzigaba mu association tuina uma tuina tuma Uganda Theatric Association tuina ekyaba dancer tuina federation tuina female association bichi tuina ba promoters association gama association zezo nizibe kubaze zina abantu abantu nibayita Afrigo band nibajua millions za yasa nibayita gundi line yita abantu bayo bagenda nga bafuna mu categories zabo ezenjawulo the idea of okuteo okuwa sente artist nungi kuba tesosi wa ne Kenya bagikola okay nayo lokuba nti yo engaba abantu je bagenda okuziga bam na buli kintu kyonna tukisubira nti kirungi ate ba yino okujja ne batwebuuza ko kuba nfwe bananyi industry eno Uganda nyuma bananyi ni industry eh hapo bebali wedanga mchali eyo temmanyi na kugira muri bwana so yawe industry eh industry yawe kali kamesa jinkalabye wano Ray Heaven Ray Heaven I don't know young Ray Heaven is nakura banga you are an R&B artist and I